Oluvanyuma la Ssaabasajja Kabaka okusiima n'atuma n'alinnya we Lubuga Agnes Nabaloga okugulira abantu be omwaka omujja 2024 n'okubaggalirawo omukadde 2023 mu nkuka tobongoota ebadde mu Lubiri e Mmengo abantu ba Kabaka basigadde basanyusibwa abayimbi ab'enjawulo. Abantu ba Massejjere banabadde banekanikanye mu ngoye ez'enjawulo balabiddwako nga bawanise waggulu ebipande eby'omuyima w'ekibiina kya Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu ngeri bwe basaakaanyiza waggulu erinnya lye. Obudde nga bungerya ddala abayimbi ab'enjawulo okwabadde Shiba, Jose Kamilioni, Victor Kamenyo wamu n'abalala bangi basanyusiza abantu b'omutanda bwe bakubye omuziki ogw'okumukumu. Banabakira babakuba muziki ogw'obutasalako era abayimbi bayimbye ennyimba wakati mu kusaakaanya okuva mu bawagizi baabwe. Essaawa bwe ziweze 3 ez'ekiro olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka ne lubuuga nnamungi omuntu era bano batayisa okubinuka Massejjere ng'olowooza nti obudde bwakakya. Wakati mukukuba muziki abambala biddwako nga banyenye ebiwato nga n'abalaba okubira enduulu nga badde n'omusajja abadde ayambadde omutega nsowera bakira asala omuziki okubula okumutta. Essaawa nga zigenze mu mukaaga abantu ba Kabaka essaawa nga zigenda okwera omukaaga abantu ba Kabaka bazirindiridde mu ngeri ey'essanyu. Wera essaawa mukaaga abantu ba Kabaka baliriza omwaka ng'ebiriibiryo bikubiddwa mu bbanga ekiba kya mudde. Ebiriiro bino bitwaire ddala akaseera akawera era ng'abantu ba Kabaka alabiddwako nga babinuka Massejjere. Oluvannyuma lw'okukuba ebiriiro lino abantu ba Massejjere basigadde bakuba omuziki mpaka kejjenge. Bano baliddwako nga bakuba omuziki nga n'abamu beekutte obuteeta oba kiyite zero distance nga n'abamu badde bazinira mu bibinja. Abamu balabiddwako nga beetonera ebimuli wakati mu kweyagaliza omwaka omujja era abamu ku bano batubulidde engeri omwaka gye bagwanirizaamu. Yadde nga bano baliriza omwaka omujja abamu ku bano bategeezezza nga balina ennyonta ey'okulaba ku Kabaka waabwe.
watuvide mu lubiri ngabusa sana abamu ku bantu bakabaka tubalese basenga tebamanyina bigenda maso nga nabamba tudde wansi okulinda obudde buvide ko ddala eddiba olubalyo kebalaba eri abalese anti olungi tewaba wammwe oleka mujaguza evuga noserengeta ekibira kalo nakibuule yabadde ku Delta TV amasukulumu.